Lubalusewa TV Mazima Kumazima. Hello everyone, my name is Bulumba Jacob, head teacher Sunset Schools. I know you're wondering what Sunset is. This is a school nurturing children from kindergarten to primary level. We have 3 campuses here where we are, the main campus, Kawanda campus. For those who are along Bombo Road, we have one in Matuga Chirwanira, Sunset Matuga campus. Then when you go to Kawempe, those near the town, we have Sunset Junior Schools, Kulumba campus. There are many schools in Uganda, and you must be wondering why should you pick Sunset. When you come to these schools, what do you expect? 1, quality education. There are many schools there that are trying. For us, we are out of trial. We are now proven. Children are excelling year by year. So bring your child. Excellence is a guarantee. 2, we equip children with the skills in computer management. We teach them ICT. We have swimming lessons. Formerly, this was just something done for leisure, but now it is a sport. So you have swimming competitions. Children are trained how to swim, and they come up when they can compete at world level. Come to the feeding. Gone are the days when children could be disturbed by how to feed and what that. For us, we feed on a balanced diet. Bring your child, you will see. 3, we are raising a child holistically in this dynamic world. There are many challenges here and there, so we train them to encounter them. When we come to religion, you bring a child according to your various religion, you groom them, they grow when they are God-fearing people. On to that, we have come up with sports. Leave alone nowadays, today we have moved to the modern fields. If you can pay us a visit, we have play areas where children can exercise and have the best. Tell you what, come to MDD. Formerly, children were dealing in mines, but come to Sunset. Children are learning how to play the various musical instruments. This can become a job in the future. So come to Sunset, have your child helped. Then we have swimming lessons. This can become a job in the future. It is a sport worldwide. So you bring your child, you train him or her how to swim. If you are far, no worries. We have boarding. We are very affordable. If you wish to have your child every day, we have the vans. Many of us are too busy nowadays. You go for work very early, you come back late. So we have vans. We pick and drop children on time. They move comfortably. Come to our boarding. Go to the dormitory. Very comfortable. Very convenient. When children leave, they excel where they go. Because they are schools where a child goes with a 4, come to senior 3, they are nowhere. We give them a foundation. We are performing so well. When you go to senior 4, when you go to senior 6, in the schools where children go, they are excelling so well. So if you are within the Kawanda area, Sunset Junior School, Kawanda campus. If you are within Matuga, in Chirwanira zone, we have Sunset. When you go to Kawempe, in Kulumba zone, Sunset Junior Schools, everywhere you go. The best school, the best services. Lubalusewa TV Mazima Kumazima. Okay, tukwebaza gwe wenna akyatwekuumiddeko wano ku Lubalusewa TV. Ate nate bwe tuba tuzze eno omanya twegattiddwako Christ Love TV. Tuline Ambrose Semuyaba agyesaba Lugegange. Ngenda kuba mubawa ababuuzeeko tusobole okuba ate nga tutandikira awo wennyini. Tubadde tubulanganye naye waali akyamoga agenda kuba ate atubuuzaako. Tusanyusa okulaba nate ku TV ebyo. Nange nsanyusa okubalaba bannange ku TV ez'Nabasasaana, Christ Love TV ne Lubalusewa TV. Kituufu. Mukama yeebazibwe mugamba mutya abatulaba tubaagala nnyo mwebale kubanga mugoberera mwebale kubanga musaako comments ffe tuba basanyufu buli lwe tubalaba. Soko tuwe kusala kuba President Museveni yeetondedde eggwanga. Nga libadde kyate. Kubibaddewo byonna abannayuganda bye bayisiddwamu ne beyalonda mu bifo ebyo okubanga batulugunyiza. Tusabire. Nze omutawana gwe nina sigata politics na byabufuzi. Sibigatira ddala nze mbeera ku bya Kristo bino byendemerako. So katwebaza Katonda mulungi twagala okwebaza olwaleero nga olutuwadde ate era nga lutusanyusa. Webale kubanga wagamba nti n'olunaku lw'okoze tulweyagaliremu tubeere nga tuli basanyufu mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Abatulaba mbasabidde omukisa bonna beeyagalire mu bulamu buno ate balabe n'obulamu obujja mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Amina. Tuli mu kulamaga.
Nato natandika ogenda kuluna ku lusembayo. Okulamaga. Why? Mugenda kulamaga wa. Namugongo. Nze sigenda Namugongo. Nze sinoonyeza mulamu mu bafu. To? Sinoonyeza mulamu mu bafu. Yesu mulamu simunoonyeza mu baafa. Yesu Bible egamba nti ye Emmanuel ye Katonda ali mu nze. So kati nze mumanyi nti ali mu nze simala munoonyeza mu kifo. Actually omuntu bagamba nti mu kifo kino mulimu enjawulo, teriyo kifo kirimu maanyi. Kirimu njawulo, kirimu ki. Wabula bwe mwagadde okulambula abajulizi bwe babattira. Oyinza n'ogenda nga sirwe Namugongo. N'ogenda n'olambula. So kakati bw'obanga oŋŋamba mu mbeera bw'etya wombanja genda. Naye bw'oba oŋŋamba mu mbeera y'ogenda okusaba nedda teriyo kyanjawulo. Anti n'olunaku lwabeerawo ebyasava bye mutera okukozesa. Ebyasava ebyokulya naye tusobola obifuna n'akulabye wano bingi nnyo n'okusinga ebeera Namugongo. So kati siraba nsonga mpitayo nnaku zange ez'eddembe ne tubeera nga tweyisa bulungi eyo. Naye ogamba nti ngende Namugongo. Ngongo babayo ne sipiidi nnyingi ebimu bana bibisibisi. Otera kutwala pati. Yonna ebaawo kubanga nze ndi muntu wa byakulya nerabirira nesaamu ssente. Okay, abalabi tuli ne Ambrose Semuyaba tugenda kuba twogera ku bintu bibiri. N'ebimu tunaaba tubigatta. Tugenda kwogera ku kimu eky'ekkumi twogereko n'ekiweebwayo. Yes. Ebintu bino tubiwaayo mu butuufu bwabyo oba. Okay, Mukama yeebazibwe nnyo. Twabibaza Katonda kubanga atukoze bulungi. Kakati ku nsonga y'ekimu eky'ekkumi oba ekiweebwayo. Ebintu bino twetaaga okubyawulira ddala obulungi. Ekimu eky'ekkumi kyo kijja kitya okubeerawo. Kubanga tulina okusooka okumanya nti twogera ku ki, kyo kiri mu mateeka oba tekiri mu mateeka, ye tukyali mu mateeka oba tuwaayo lwa kukkiriza. Mu mirembe gy'endagaano enkadde ddala nga tetunnaba na kujja eno oba mu mateeka kujja oba nga tegannajja, waaliwo nga mu biseera bya bamuyita Melekizedeki, mu biseera bya Ibulayimu waliwo omukulu ayitibwa Melekizedeki. Abantu abo baali babeera mu nsi ekitundu kye bayita Mesopotamia. Mu Mesopotamia eyo emabega nga tetunnaba nakireeta mu Bayibuli kubanga waliyo obulamu emabega wa Bayibuli. There is life before the Bible came into existence. Kubanga bwe tuba tutunuulira Bayibuli ffe tutandikira ku Ibulayimu. Naye ate Ibulayimu alina abantu be ababeerawo dda n'abaamuzaala, alina taata we bamuyita Teera. Kati waliwo bali bonna ba Adamu tebalina gundi, tebalina Bayibuli yetena. Adamu we babeerawo Bayibuli yetenajja. Tubasomako mu tubasomako mu maaso eno bo tebalina Bayibuli gye basomako, wabula ffe tulina Bayibuli gye tusomako. So waliyo obulamu emabega. So ekimu eky'ekkumi kyakolebwanga bakabaka ab'emirembe egyo. Nti kabaka bwe yabanga nga gwe gwabanga ng'omusolo abantu gwe baawangayo kabaka okubakuuma. Kabaka yajjanga n'awamba ekitundu tugambe nti nagamba mpambye Buganda, mpambye Bunyoro, mpambye Busoga. Abedda naye nga byabanga bitundu bigazi kubanga jjukira temwabanga mu bantu. Omanyi obugazi bw'ekitundu businziira ku population erimu. Era kyova olaba bagenda ne bagamba nti abanansana bangi nnyo okusinga ab'e Nakasongola. So nga ate oluusi bayinza okuba wali wafunda. Wo waba wafunda naye babeera congested. Kakati kiba kyetaaga n'ogendera ku nali luli mpulira mu parliament nga bagamba nti beetaaga ne baddira nga ba MP bakiikirira bungi bw'abantu. Nti ojja kwesanga nti akatundu akamu kabaamu bangi kuba kalimu abantu ki bangi, services nyingi. So ne mu biseera ebyo bakabaka baawambanga ekitundu. Naye nga bw'awamba ekitundu ateekamu abakuumi babasajja be, omutaka awo we baava nti omusajja wa kabaka, omutongole, ow'omuluka, ow'omutuba, ow'essaza. So abantu abo babeeranga abasajja ba kabaka. Naye nga abasajja abo tebalina mirimu tebalina misaala. Wabula ensimbi nga ziva mu bantu abali mu kyalo. Emabegedda. So buli we bagiranga ne bagamba nti kaakati gwe leetayo buli nnyumba ejja kubangawo ne nimiro yaki ya kabaka.
mayumba 10 ajja kubanga nga bubanga wali metooke ngoberayo netooke lijjo okutwalira Ssaabasajja. So emabega eyo yakati webirira tubikola byalingayo naye webiri ne kati mu Bwakabaka naye emabega eri bye byakolanga byokka tewabangayo misolo mirala kubanga abantu tebasuubulanga babeeranga mu kulima kwokka na kulunda. So ebintu ebyo byababwe bityo kakati olina atan ne bagamba nti ojja kutoolanga ku kyolina kyofunye sizoni owe Ssaabasajja abakulembeze abo be babateereddeyo. Kakati ekyo bwe kito bwe kyabanga kati wabangayo abantu nga bo bamputtu nga yagamba nze sijja kuwa kabaka oyo nja kuwa kabaka oli. Kati nga abantu bwe batyo nga naye ekizibu ekikutuukako nga gwe waganda emputu yavadda bajjajjaffe bagirina bw'obanga oganye kabaka oyo okumuwa ekimu eky'ekkumi nga n'ababbi we bakulumba oba ne bakutuusako obuzibu togenda wuwe gwowa okitega. So abantu banoonyanga sense of belonging era ng'ekimu eky'ekkumi kiraga obuwulize eri omutanda eri omuntu oyo akutwala. So byadda nnyo nga tetunnatuuka mu biseera bya Bayibuli ekyo kyenjagadde okugamba. So ekimu eky'ekkumi baakiwangayo mu nkola eyo okuwa ekitiibwa kabaka n'okulaga nti yakulira yakutwala mu byonna byonna. So bwe tutyo bwe twajjanga tutambula emirembe ne gijja nga gyevuga emyaka ne giyitawo mingi nnyo ne tutuuka mu mulembe gwa Bayibuli. Kakati mu Bayibuli mwe muli omwami ayitibwa Yakobo. Katonda gwe yalonda okumufuula Isirayiri okumufuulikira eggwanga. Bali benkugambye baaliwo nga ensi yeetwala yokka. Omanye ekintu kino kye boogera ku Buganda ne bagamba nti Buganda baali bagiyita Muwawa. Nti yali teyitibwa Buganda wabula yali nsi Muwawa kitegeeza nti yali yeetwala yokka nga tekuliko mukulembeze mu lutuufu wawe tufunira kintu fasiti Muganda. So obigatta bwotyo kati n'emabega eyo byalingayo. Kati Mukama Katonda n'agamba njagala nfuneyo eggwanga abantu abaatya Katonda kubanga luli buli muntu yeeyisanga nga bw'ayagala. Kati twala ekyokulabirako nga bannaddiini tebannajja wano mu Buganda. Buli muntu yakolanga bibi byagira paka we bajja ne batandika okumba abazungu ne batandika okukumaakuma ne tukola system. Now emabega eri nga Bayibuli bwe yatandika waliwo omwami oyo ayitibwa Yakobo. Yakobo Mukama gwe yafuula Isirayiri. Isirayiri oyo Katonda n'agamba ngenda kukuliyetingamu modern nation eggwanga abantu balabe nti Katonda afuga bw'ati abantu. Eggwanga eritalina kabaka kuba buli ggwanga lyalinanga kabaka. Kati nga bagala bakoleyo abantu Katonda nga ayagala alaga abantu nti osobola n'okwefuga nga tolina kabaka. Naye ng'olina empisa ennungi kubanga luli kabaka yafugisanga mukono gwa kyuma biki wabangayo entalo osobola okubawo nga tebabalagira bulagizi kyakkola. Katonda nga ayagala kukolayo ensi eri awo etalagirwa kyakkola naye ng'abantu bategeera butegeezi naga ngenda kukozesa gwe Isirayiri ozaale abaana obatendeke bye nnaakugamba baveemu abantu abalungi. So Isirayiri ng'atandika kuzaala awo tuli mu Bayibuli tutandise obulamu bwa Bayibuli. Olwo n'azaala abaana 12. Bw'azaala abaana 12 olw'okuba ensi yali ngazi buli mwana omulenzi yazaala abaana abalenzi 12 mwe muli Bannafutaali mwe muli Badanieri mwe muli Abaleevi mwe muli kakati mwabo bonna 12 n'asalawo ye Katonda n'amugamba nti kati buli mwana njagala omuwa olusozi omuwa ekitundu nga bw'olaba nti kati Kampala eriko ensozi Makerere zirimu zimakindi kati nga ono omwami agamba omwana we kati gwegenda emakindi yewuwo. Kati buli mwana gye yagenda nga bayitayo ekyo gwegenda erubaga kati nga bayitayo ekyo kakati abaana 12 ne wasigalawo omwana omu gw'ataawa. Mukama yamugamba oyo tomuwa nti lwaki kubanga ye agenda kubeera nga ye mukulembeze wa banne ku lwange. Kati oyo mwana gwe baayita yali ayitibwa Leevi. N'agamba nti abaana abakuvaamu bwe bayitibwa Abaleevi.
kati Daniel yavangamu abaana bebayita baddaani. Benjamin yavaamu eggwanga eriyitibwa eryaba Benjamini. Nafutaali yavaamu abayitibwa abanafutaali. So njagadde kukolera perusing through okuyisitiramu buyitizi. So bwe batyo bwe bajja ne balyoka bagamba nti kati bano abaana 11 bo be muwadde ennimiro ez'okukozesa ebimakungula nga baleetera munnaabwe n'omu atakoze Levi. Ne famire ya Levi yo tegenda kufuna yo Levi Bayibuli egamba nti mmwe nze busika bwammwe. Kati ebifo bwe bakujjukira eyo famire yonna yali yakutya Katonda. So bo balina amakanisa. Balina ebifo ebyo ebyokusinza. Kyokka nga amawanga amalala tegabirina. Ne kati Katonda n'agamba nti bano abaana ba Levi bengenda okulekanga mu yeekaalu. Omukulu wa yeekaalu ye kitaabwe. Bw'anaafanga nga mutabani we yasika. Kati mmwe abalala mujja kuŋŋaananga nga muleeta ebintu nga bw'olaba ekyokulabirako kyo ekyenyinza okuwa obulungi ky'ekyennamugongo. Nti ensi n'ensi ekuŋŋaana okuva ensi yonna abakkiririza mu ddiini eyo ne bajja ennamugongo buli lunaku lwa 3 Juni. Kakati n'ono yabagamba baalinanga olunaku lwabwe olwo lunaku nga bo bakuŋŋaana ne bakomawo eri kabaka mu luvannyuma lw'omwaka. Abaana bonna kati nga buli omu bamugamba bw'obanga eyo gy'oli oyina ente eyazadde ente 10 ente ye 10 gikole ki gireete. Bw'oba bafunye ente 2 ente ya 2 gireete ebbiri zireete. Bw'oba wagiza amatooke 10 amatooke 10 galeete. Bano Abaleevi abatayina we balima bafunenga ekyokulya. Kakati bano famire abantu 11 baalinga bangi. Kyaleeteranga okubanga Leevi abasinga n'obugagga. Kuba bonna baleetanga. Leevi n'abanga alina bingi ebisigala nawo mu nnyumba ya Mukama. Kati ekyo ne kikolebwa nga bwe kityo kubanga Katonda yalinga akikoze bwatyo. Kati bw'onootegereza nnyo mu Bayibuli yagamba nti mukuŋŋaanye ebyokulya ebyo nammwe mulyengako. Kati ne bano abazze mu nnaku 3 zino ze baamalanga ku yeekaalu nga banabo balya ku ebyo bye baawadde Leevi nga tebiggwa nawo. Kati nawe teebereza ente bwe baleeta ente abantu ne baleeta ente nga 1000 ogenda zirya zimalawo nga balyako ne zisigalawo era ne basigala nga balina mu biro ebyo. Abantu abo be baalinga olwaleero be tuyinza okuyita bannaddiini oba bapasita oba bafaatha oba balevulandi abakulira eddiini. Njagala kikozesa nti okubanga tulina abantu bangi abatulaba kireme kubanga bwe nkisimba ennyo bayinza ate sibitegedde bulungi so nkikozesa bwentyo naye nga bwe tuba puroguramu nga yabalokole bokka nkyogera bulala naye kati mwano ŋŋezaako kigeneralizinga buli omu akitegeere. So mu mbeera ye ey'eddiini nga emmere ejja nnyingi mwana gwe emmere yasigalanga nnyingi nga buli omu alya n'alekawo. So ekyo ne kibeera bwe kityo okumala ebbanga. Ekyavaamu Mukama n'atandika okuleeta amateeka amalala ebiragiro ebirala ng'abagamba nti muwengako ne ku balala. Tulina ekyawandiikibwa kyaffe kiri mu Deuteronomy ekyamateeka nadde nkiwandiise wano ekyamateeka 15. Gano ge mateeka olwo tuli mu Bayibuli. Ekyamateeka olwokubiri 15 ekyamateeka olwokubiri 15 olunyiriri olw'omusanvu paka ku lw'e11 agamba bw'ati: bwe wanaabangawo omwavu omu ku baganda bo munda w'oluggi lwonna mu nzigi zo mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa tokkakanyazanga mutima gwo so tofunyanga ngalo zo eri muganda wo omwavu. Naye toliremanga kwanjuluza ngalo zo gy'ali so toliremanga kumuwola ebinaamumalanga ng'okwetaaga kwe bwe kuli nga bwe okwetaaga kwe mu ekyo kyabuliddwa. Weekuumenga waleme okubeerawo mu mutima gwo ekirowoozo ekikodo ng'oyogera nti omwaka gw'Omukama ogwa 7 omwaka gw'okusumululamu gunaatera okutuuka eriiso lyo liriba bbi eri muganda wo omwavu. Tomuwa kintu kyonna
n'akowoola n'otomuwa kintu kyonna n'akowoola Mukama ng'akuwawaabira ne kiba kibi gy'oli tolemanga kumuwa so n'omutima gwo tegunakuwalanga bw'omuwanga kubanga olw'ekigambo kya Mukama Katonda wo kye kinaakuwanga omukisa mu mulimu gwonna ne mu byonna by'onossangako engalo olusembayo kubanga abaavu tebaliggwaawo mu nsi ennaku zonna kyenva nkulagira nti nga njogera nti tolemanga okwanjuluza engalo zo eri muganda wo n'eri abo abeetaaga n'eri abaavu abali mu nsi yo okitegeera bwe tuneeyongerayo mu maaso tujja kusangayo shariya lo kubanga eddiini zonna nagamba ziva mu bayibuli ojja kusangayo okuwola omanye no Islamic banking ey'okuwola nga toggyako magoba byonna biri awo mu eyo essuula bw'okkirira wansi awo yeriba gye nadde eggamba bukibeeramu amagoba mu busiraamu ebaliba kati nemweyo endagaano kyalimu kyova olaba nti bo batwala ndagaano eyo nkadde awo wonna bw'osoma ojja kisangawo naawo awo bayibuli neeyongeramu netandika okugamba nti n'omuntu omulala ng'ali bubi muwengako kubanga eno olwedde kyalinga kijjudde si bakulembeze bokka naye waako ne ku munno kyalinga kijjudde naffe mutuwe buli muntu yenna mu kanisa omuntu ajja afunenga ekyo buli muntu ajjenga ndi wano pasito oli awo mayisiraamu nkubira onteereko nkuteereko akakadde okiraba so bwebityo bwe byakkirizibwanga mu mirembe egyo kakati ne tujja nga tutambula era omuntu yenna yawanga ekimu ekyekumi ky'emirembe egyo yabanga akoze ensonga ntuufu era yabanga akoze omulimu ogukola ki ogukkirizibwa kubanga bali baalinga tebakola era nga yenteekateeka eyo Katonda gye yakola ki gye yateekawo kaakati twagala kumanya ate mu ndagaano empya kiri kitya ekimu ekyekumi awo kiviirawo kitya mu ndagaano empya bingi bikyuka Yesu bw'amala okufa jjukira luli abantu balinga abaleevi be twawanga baalinanga omulimu gumu gwakola ki gwakubeera mu yeekaalu kusaba Yesu bw'ajja n'ajjawo obwakabona bwa famire obwakabona bwabanga bwa famire nga eyandibadde pasita bw'aba wakuvaawo omwana we yalina omusikira n'omuzzukulu batyo bwe batyo kakati ekyo Yesu bw'ajja kikutuka kivaawo ekyokuba nti abaleevi awakanya taata we era yeye like kati sooka olabe enjiri bwe yajja yali eyina okutambula okugenda mu nsi yonna gwe wandibadde ng'ewammwe ng'ekyaki gy'osabiramu muleevi ye pasita wammwe bandibajjenga Isirayiri kubanga jjukira ebyo byali kikolebwa mu Isirayiri Yesu bw'amala okufa enjiri n'efuuka yaffe ffenna ne Isirayiri n'Abayisirayiri gye batatuukanga enjiri n'ebanga ekyo nakugambye nga ntandika nti yali modern nation kyali kyakulabirako kakati Yesu bw'amala okufa ne kibanga kuba luli nga Yesu tannafa obulokozi bwali bwabo Bayisirayiri bokka gwe atali mu Isirayiri wali oyitibwa Gentile wali oyitibwa munnaggwanga nga Abayisirayiri be balangira gwe atali mu Isirayiri ng'oli munnaggwanga kitegeeza nti twandibadde nga ffe okukola amakanisa pasita waffe aba muleevi ng'ava eri nga muleevi n'ajja yagikola kubanga yakkirizibwa Katonda kati Yesu kye yajjirira okuggyawo bino ebiri fixed Yesu Yesu Katonda era togamba nti ono kitaawo ekyo kubanga Yesu ye Katonda mu buntu Yesu naye tuligisomako lumu nti Yesu ye Katonda mu buntu ate tubuulira producer tubuulira balaba producer si ye mulabi waffe yayina kuteekayo kye tumuwadde kyapuleyinga ku mpewo obagikkiriza wanagikkiriza mutawaana gwe so Yesu abadde amanyikizenze kako kisuseeko nene kimususeeko Yesu yennyini ye Katonda kikyale Katonda
kyenyinza okugamba bwe mba njaga kutegeeza ku ngeri Yesu gy'alimu Katonda. Katonda mu bwakatonda bwe asobola okukola ebintu bingi omutwe gwe bye gutasobola. Kubanga Katonda omutunuulire ensi yonna gwe weebuuza bwe yali atonda olusozi olwo ettaka yalisomba ku wirubaalo oba bwe yali asima ennyanja yalina kuleera. So kati Katonda muveeko tomupulaningira mu ntegeerayo yabadde nnyo ku kya Yesu y'omu era waliwo neyagamba nti Katonda taba na mwana kubanga tawasa abamagano gasibu mu Katonda yayeera. Tulinayo ebintu ebirina abaana naye nga tebirina mwami okugeza ekitooke. Otomanyi nti ekitooke kirina omwana naye kirina bba waakyo oba mirandi. So kitegeeza Katonda mu ntegeera ye atuli wala. Bayibuli yeegamba nti amagezi ga Katonda saagala okyaye nti nno Katonda aba n'amagezi amatono naye tulina levo nti Katonda we yandibadde ng'agamba kyo leero nkikoze ntya. Omuntu bw'atuukawo aba akola bizungirizi. Kitegeera ali waggulu nnyo nti bw'abanga alina kyakozaga leero nkoze ki paragunde ekizungirizi nkozeemu ng'omuntu katono nnyo ng'ate omuntu asusse nnyo. Katonda ga bannaye leero ninga akoze mbadde ki nga omuntu tasobola kutuuka Katonda wakolera empola. So Katonda ye asobola. Kati Katonda mu Bayibuli ega nti Katonda afaanana nga ffe yeereeta mu kifaananyi kyaffe na atufaanane nga bw'osanga omwana omuto n'ogamba munaffe mutuweeyo ku twiti kwegamba okolagane n'omwana ono ku nfaanana ye ku levo ye. Kati Katonda yajja mu kifaananyi kya Kristo asobole okuba nga yenkana naffe akolagana naffe ng'ayina kyayagala naga kati kankolagane n'abaana b'abantu kuba bwe yandisigadde nga Katonda yennyini. Bayibuli egamba nti Katonda akwata ku lusozi ne lunyooka endo y'omuka gwe bw'assa bw'ati olusozi lukwata omuliro singa asalawo okujja mu magnificent ya Katonda. Bw'osoma mu lubereberye mu kubikkulirwa wanesula esooka bw'otandika omulabako bulabi agamba bw'ati Katonda w'amazzi Katonda w'olusozi kati ekyo ate kiri mu maaso ekyo tuba bye bayita Jehova Jaira Jehova Rafa biki labayo agamba bw'ati agamba nti no kati ono akulaga ekifaananyi agamba Son of God. Tuli mu Revelation ku bikkulirwa essula esooka tuli ku lunyiriri olw'14 egamba etya his hair was white as wool or snow and his eyes penetrated like flames of fire. Katonda ng'asazeewo okulaga kansome mwene ya Luganda ojja kutya tojja kusobola kuyimirira naye tosobola kuyimirira waali kati mukugezaako okwenafu yasobola okubanga akolagana n'omwana w'omuntu kubikula essuula esooka neggulu nga lwaki teririyo abo baliko ekizi olunyiri olw'14 lugamba bwe luti nti no naye olw'14 lugamba bwe luti nti n'omutwe gwe n'enviiri ze nga zitukula ng'ebyoya by'endiga ebitukula ng'omuzira amaaso ge ng'ennimi z'omuliro ebigere bye nga bifaanana ng'ekikomo ekizigule ekikomo is bronze kika kya kyuma ekizigule ekirongooseddwa n'omuliro n'eddoboozi lye nga liringa amazzi amangi. Okitegeera so ayogera nga bw'owulira gundi wali ogenzeko okukiyiira oba okyali eri n'owulira nga gayira Katonda so Katonda awo gonna ge tujja ate ye buntuntu kati ku bunene bwa Katonda bw'agamba nti ajja akolagane n'omuntu direct tojja kukisobola
Tyanyumyemu naawa. You cannot contain him. So nasalamu engeri gy'asobola okujja ayogereko n'omuntu. N'akola omubiri n'ajjanga Yesu. Yesu singa ajja biseera bino olaba tugoberera bapasita. Singa yajja abaga Yesu ayise wali. Yesu yajja kati nnaalimu gwe munda mu mwoyo. Now Yesu bw'amala okujja mu nteekateeka eyo era ye Katonda n'atandika okulaba engeri ebintu gye bigenda okukolamu. N'agamba kati kino kankikole bwe nti kino kankikole bwe nti era bw'otunula ebintu ebyali bibaawo nga Yesu tannajja bwe Yesu bwe yajja byakyuka. Era omuntu yekka ayagala okusigaza mu busibe yakulekera mubiri. Kuba Yesu yamanya nti kakati ensi yonna egenda funa obulokozi. Abaleevi banaabeera bali mu buli kaseera. No, kirina okukyuka ne babeera nga abantu ba bulijjo bebeekolera ku mirimu gyabwe. Lwaki tomukwata kuba ayinza? Ejja tutaataaganya. So, okitegeera. So ne kibeera nga kijja kubanga ati mbadde ntiddemu nga ayinza okuba badde yeetaaga mumusabirako. Nedda oyo tayagala kumusabira. Alabika alina nsonga z'endala. So olaba Katonda n'asalawo n'agamba nti kati singa tuleka ekintu kino singa Abayisirayiri bali Abaleevi basigala be bakulembera amakanisa oba n'amakuŋŋaaniro tebasobola kujjula nsi yonna. Ekyo ne kivaawo nti tebikyali bya famire emu nga yekikola. Wabula ne kifuuka nti bonna abantu bakola ki basobola ayise bonna. Era kankubuulire mu biro ebyo eby'emabega abakazi baali tebakkirizibwa kwogera. Teri kwogera. Omukazi nga ne mukanisa takkirizibwa kwogera. Era anti ebyaliwo mu biro ebyo embeera bwezityo bwe byali nga tebisoboka kukoleka. Ng'omukazi bakugamba omukazi bwe yabeeranga mu mwezi nga tagenda mu yeekaalu. Era nga naawe bw'omukoonako ng'ofuuka atali mulongoofu ng'obeera nga akuggyeko bannaffe gye bayita wudhu. So obulamu bwabeerongo bwe butyo obw'emirembe gy'endagala n'enkadde. Ne baba bagenzi eri ababa tebagenda kusaala. Kati bona nakugamba nti eddiini zonna zaava mu Bayibuli. Byonna mu ebiri muno. Bakoppa bino. Byonna bya ndagaano. No, Bayibuli kyekitabo kiri ekyasooka. Ye mama w'ebitabo. Bigira muli ne bikolamu copies. Sobola ebimu biba bikubagana. Naye nkankubuulire producer muntu tujja kubeera wano ffenna tudiscussing. Naye amazima gali gatya nti Yesu bw'amala okufa bw'amala okujja ku nsi n'amanya nti kati kubanga luli byali bya mubiri nga bikolera nsi emu bw'amala okufa ne kiba nga kisaasaanya kati kyaffe ffenna. Ebintu ebisinga ne bikyuka. Olwaleero abaali Abaleevi kati be basumba betulina. Naye nabadde ntandika nakugambye nti Katonda yali yabagaana okukola ki? Okukola ekintu kyonna. Nga bali bannaabwe be babikola ki? Be babaleetera. Kati gwe olwaleero tomanyiyo dduuka lya pasita. Tomanyi nti pasita, tomanyiyo leediyo ya pasita. Tomanyiyo TV ya pasita. Kitegeeza we compete equally in business. Ekitaaliwo luli baali baagaanibwa. Olwaleero pasita abeera nga naye akola bizinensi nange. Kati ekyokubanga nze sente ezange nina okuzimujjangako. Tukyali bulungi. Ekyokubanga nze sente ezange nina okubanga ate zo nzitoolako ekimu eky'ekkumi. Ye ng'ezize tazitoolako kimu kya kkumi. Ati naye ekintu kineebuuza nti ate bo bwe tugaa nti ekimu eky'ekkumi ekyo kiina bwe kituyamba eri Katonda. Naye tukibaleetera mmwe naye mmwe ekyammwe ate mukiwaani paapa. Okitegeera. So ekimu eky'ekkumi ate paapa kubanga waliwo abakugamba ne bakugamba nti ekimu eky'ekkumi tukitwala mu kkanisa gye twava. Mwana nagamba nti ekimu eky'ekkumi ffe kye tuwa tukiwaayo mu kkanisa eyatuzaala era eyo nayo n'ekyongerayo. Waliyo abasumba abamu ng'ekkanisa ez'abazaala tebakyakwatagana. Abakiwaani. Nze lumu nalambako ssente ze nawaayo. Ne mba ndi awo ntunda obugato ngenda okulanga faaza azireese. Ate yangambye. Ate gw'otunda bugato.
obutunda bugato bw'abakyala faza yali anugula bwakyo obugato bw'abakyala manyi muwaayiriza faza agulwe engato z'abakyala oliko ki owaayiriza faza waffe naye sente ezo zibeera za kukozesa ezo sente bw'obanga olaba nakugambako olumu nti kirungi nnyo kya mugaso nnyo omuntu okubanga mu kanisa owaayo sente kubanga si kirungi kubanga kanisa ntugyikozesa ffenna it is a public place nti ffenna tujja entebe tuzituulamu ffenna byonna tubikozesa ffenna mwetaaga fanica mwetaaga amazzi akolaganidde awamu ne banno kirungi naye ate si musango nti bwe mba siwaddeeyo ekimu ekyekumi oba ensigo oba ekiweebwayo mbeera nkoze omusango olaba tulina ekyawandiikibwa kyaffe mu njaga nyene ey'oluganda kyawandiikibwa kyaffe kiri mu bakolinso 2 2 Corinthians olunyi lwakumeka nawe olwerabidde ani mutima yerabira kubanga ozijjukira ffe tuzerabira abakolinso ekyo mulyoke mmanye bwe kiri ekikulaga engeri gye tuwaayo ffe mu ndagaano eno empya abakolinso 2 abakolinso 2 tuli mu ssuula kansomerwa 6 ssuula ya 9 nyirirwa 6 abakolinso 2 ssuula ya 9 nyirirwa 6 kansomeko lwa 6 bayibuli egamba bweti abakolinso 2 ekisoko nonga ampa kirala 9 nyirirwa 6 lwa 7 bayibuli egamba bweti bayibuli egamba bweti naye osobola oddusoma abakolinso 2 9 tuve ku nyirwa 7 buli muntu akolenga buli muntu akolenga bw'amaliridde nga kanjekwatira olabika olina wonyiga kanjekwatira producer buli muntu akolenga nga bw'amaliridde mu mutima gwe si lwa nnaku era ne wakubadde olw'okuwalirizibwa kubanga Katonda ayagala oyo agaba n'essanyu manyi Oluganda owulidde mu y'Olungereza eyongera ne kugamba bulungi bwete lunyolo omwenda lugamba nti in the same way the Lord has given orders that those who preach the gospel should be kubyensomye ono anti ye kyakola ono owa LB agikuwa nga agigaziyizza kansome kweno NIV agamba nti buli zino zaawukanamuuko nedda onaweza abakolinso nedda ona agigaziya olunyiriri aluteeka nga lugazi nnyo agamba bw'ati olunyiriri olw'omwenda mbadde mubakolinso ekisooka nga nebuuze bakolinso mbadde mukisooka mu kyakubiri olunyiriri olw'omusanvu lugamba bwe luti lugamba nti no everyone must make up his own mind. Everyone must make up his own mind as to how much he should give. Agamba atya nti everyone must make up his own mind as to how much he should give. Don't force anyone to give more than he really wants to. For cheerful givers are the ones God praises. Okirabye mukwana egamba nti buli muntu aweeyo ng'okwagala kwe bw'ayagala mu mutima so singa omukase
naye ekimu eky'ekkumi si towaayo mu mutima gwo nga ky'oyagala. Olina kuwaayo ng'oyagadde. Bayibuli omuntu gwekiririzaamu okuwaayo ye muntu awaayo nga kyayagadde. Wafunye miliyoni, lowooza ssente mmeka z'oyagala okuwaayo okusinziira ku bwetaavu bwe mulina n'okusinziira ku kwagala kw'olina ku kintu kyammwe kye mukolera awamu. Owaayo mmeka? Naye so si kugamba nti buli wofuna miliyoni owaako emitwalo 10. Ate ffe batugamba nti ekimu eky'ekkumi bw'ofuna miliyoni 2 n'owaayo emitwalo 2 bw'ate ojja funa nnyingi. Ate kati zino mba nzigyewa. Tekiri si kikakafu, tekirina bukakafu bugamba nti bw'owaayo ekimu eky'ekkumi ojja kuddizibwa. Wabula ekimu eky'ekkumi kyali kiweebwayo nakuwadde ekyokulabirako nti kyali kiyambako bali Katonda be yali yagaana okukola. Olwaleero abeewammwe Katonda yabagaana okukola. Abewaffe bapasita bammwe babafaaza bammwe yabagaana okukola Katonda. Katonda tiyabagaana kukola. Abamu bagaana bugaanyi lwa bunafu bwabwe. Babeera basereebwa awo. Anti kati ate ekyo Katonda si kye yatuyitira. Kati oba oli mu kukaluubiriza abalala, oli mu kunyigiriza banno, kubanga gwe owulira toyagala kukola oswala oba ogamba nze n'ogaana okukola. Kakati bw'oba tookole n'okulya tookole ki? Tolyenga. So omuntu yenna teriiyo Katonda muntu gwe yateekateeka mmwe mugende mumukolere ssente mumuleetere ye ng'atudde wali. Taliiyo nga Katonda ye yamuteekawo nti gwe beerangaawo abantu bagende bakole bajje bakuleetere. Omuntu oyo aba akolera mu nsawo yo. Anti yaba agenda kubaawo ng'atunoonyereza ebyawandiikibwa mu Bayibuli. Gwe tosobola kubinoonyereza anti bwe bunafu bwammwe. Kakati kyova olaba bababba ate ne mujja bwe tugamba nti ebyo tebiriiyo ne mugamba nedda biriiyo kubanga oli atubeererawo. Talina kyakubeererawo kubanga mpozi lw'okuba obunafu bwo. Oganye okwesomera Bayibuli yo nze agyesomera tonkaka kiwa kubanga mmanyi amazima. Bayibuli egamba nti buli muntu awengayo nga bw'amaliridde mu mutima gwe. Let anyone give willingly. Muli ng'awulira n'agamba ngenda kuwaayo 2. Miliyoni zange 10 ngenda kuwaako 1 oba ngenda kuwaako 3 okusinziira ku bwetaavu bwo. So si byakugamba nti ne bw'oba olwazizza omwana ezo ssente tebazikwatako oziiseza jjajja za Kigali ng'ate n'ez'ebigali nazo eyaziteekamu yazijjamu. N'ez'ebibbo bazikwata ate zibeeramu ne zibeeramu emyaka n'emyaka era zituuka ne bazijjamu ziragawa. Okeera ku makya n'ogamba mwe mubeera mu byabasamize. Okeera ku makya n'okebera nga teziriiyo. Oli ku balabi. Abalabi babeeramu ebyo ebintu. Akeera ku makya nga akabbo kakalu. Era yajja n'azijjamu. Era n'agamba bajjajja bampole nja zikola ki? Bamalira okwewola. Nja zizzaawo. Ebintu bino obimanyi musumba. Naliyo yonna, naliyo. Ate gw'olowooza onoobeera omanyi, onoobeera mumanyi ng'omanyiko sayidi emu. Oba n'okubanga sayidi zonna ozitegera. So, ne kino bwe kiri. Ssente zino ze tuwaayo mu kanisa ntuufu okuwaayo mu kweyagalira. Kubanga ziba zigenda kuyamba mulimu. Gw'omanyi n'ensonga lwaki abantu batubanja ssente. Ne bagamba ffe twagala ssente ze twawaayo eza kino kubanga wabalaga ekyo zikola ki? Ekyo zikolamu. Naye omuntu bw'awaayo out of will kati olaba oli kyagala mbu simanyi baagala basaba gundi ekizimbe kyabwe. Abo abasaba ekizimbe abaaweerayo ddala tebakisaba. Abaateerayo ddala ssente zaabwe oli n'agamba nti ngenda kuteekayo ssente zaabwe ye takisaba. Naye ababa tebaawaayo be bakola ki? Be bazaagala. Kati bw'obeera nga muli owaddeyo love you have given. Actually ffe eno mu kanisa we don't give money, we give love. Sente z'owaddeyo oziwaayo mu mukwano kubanga tulina omukwano ne Katonda. You give that love with God. Naye bw'owaayo ekimu eky'ekkumi towaayo mukwano owaayo musolo. Kubanga awo musolo. Teriyo omuntu n'omu asasula musolo n'agamba n'enzo ogwange n'asanyuka nedda. Era agamba bannayiwala abantu abasinga obutayagalwa okuva mu lubereberye be basolooza b'emisolo.
tebabaagala ye era tebaali tebamwagala abantu bonna ne mumpi bagambanga ekyobumpi kimugana okuba nga asoloza emisolo yali yasoma ngaamanyi accounts ngaasoloza emisolo naye abantu abasoloza emisolo tebaagalwa kyova olaba bwoddira katonda n'omuteekako okusolooza omusolo omukyayisa abantu kyova olaba abantu bagambe mpaayo ekimu ekyekumi mpaayo ensigo mpaayo biki kubanga wamuteekako okuba nti asolooza emisolo mulimu abagenda ne bagana sijja kgenda leyo siinamu agenda tusolooza n'agaana waliwo abamu ekkanisa mwoyingira ne muyimirira ku makya nga mwakatuuka ne basooka babakaawoze babasaba ne muyimuka ne muwaayo muba mwakatuula ne muwaayo ez'ekirala ne muwaayo ez'ekirala nze waliwo ekinnuma neekukaluubirira nagendako eyo mu kanisa nentuukayo ne batuguza amenvu ogategedde gano ge baguza mugagula baleese ebikajjo ekyannuma ku menvu maze okugagula kumpi gaguza ebiri naye nga kawagu nkaguza egi aye ne banga amenvu ago tugawa Sunday school bayinza okuba saalirya nako bayinza okuba nga mwali muzimba waliwo obutale obubeera waliwo obutale nga muli mu kuzimba tugambe ali ku kompyuta agiwamu amazi waliwo obutale nga muli mu kuzimba tugambe muli mu kusonda kizimbe kyammwe ne bagamba nti bannange buli omu eyo ebbeeyi ebeera ya buwagizi mu luzungu bakita auctioning mubeera mutunda mu kufuna sente za kugula kintu kati kano ke mugula muba mwekwasizaako bwekwasiza naate obuzibu ate ne bakanzijjako kati gwe wandibangiza akantu kono gankabuuza oba baalina butono nga bakazaayo era bakabuuza omulala so ate abo babeera si balungi naye kyeŋŋamba kino kiri bwe kiti omuntu okuguza empewo okugamba nti gula kino kati nga bwe owulira mbadde mwogerako nti saavisi oba tonnagenda ne bakusaba ebbaasa ne bakugamba nti ya sente bweziti okujja okulaba omusajja wa Katonda ebyo byonna bibeera byakubuza wano tosaba azyaki bw'oba oyagala ojja wano munda ne twogera n'ogenda ate oba ozze kungulako kiki kyenkuguza okukkiriza tebakutunda kubanga okukkiriza kubeera mwoli faith is not a commodity si kyamaguzi nti otunda kukkiriza era mu kanisa ate talabika abaalaze wante kati mmwe mwafuna mmwe mwabapika ne mubazimbagatanya balina n'ab'emmundu teri kumusemberera kati maybe balina emitawaana gyabwe kubanga pasita okubeera n'ow'emmundu ate okubanga alina abamukolaki abamuyigganya abamunoonya ng'alina emitawaana era so katonda ataasa butaasa maybe baali baagala kubba ssente nzo kubanga ababbi baagala kubba ssente oba biki n'asalawo agambe nti atambule n'ab'emmundu be yamanyi nze simanyi lwaki atambula nabo naye amazima gali bwe gati mu kanisa muno tewandibaddewo kintu kyonna kikukakibwa kusasulira kubanga Yesu yabituweera bwereere ebintu ebisinga okubeera ebyebbeeyi mu ggulu ekintu ekisinga okubeera ekyebbeeyi bulokozi Yesu yabutuweera bwereere kakati gwoba onsasuza ki kazibeere sente mmeka zonna z'owa mu kanisa ezo sente ziteekeddwa kubanga ziteekwa kuddwa kubanga zivudde mu kwagalako gwe nga gwe omuntu nogamba kakati ku lwakino tuli mu kugula nanga ngenda kuwaayo miliyoni 2 so ate wobeera nga pasita w'omukwano gwo kyangu nnyo okugamba noga musumba wange kankuteereko zino naawe obeere bulungi mu kwagala kwo naye talina kuzikubanja talina kyeyakuwola tulina nno pasita nga kubya ne kusimula naye oludde nno okusiga olimba seziga kutawaanya nga zikutawaanya zitya ye yagenda ozitereeza ye nga zamulema okufuna ezizo sente si yazitereeza okujjako nga muyina mpozi abantu bamwe abamu nga basigalamu olulogologo nga bakulowoozesa ebyo waliwo abaana abaŋŋamba ab'omumawanga g'Abawarabu baŋŋamba mbu oli yabagamba mwenze mbeerawo ne mbasabira
mukuŋŋaanye ssente muleete nze ogwange gwakubasabira nze mbeegayiririra nze mbasabira eri Katonda mumpe ssente obeera omupangisizza ebintu bya Katonda tebibeeramu kupangisa nti mupangisa ntuukire ewa Katonda Katonda akolagana naawe nga mwana weewuunye ng'omwana wo asaba omuntu ssente nti mpa ssente nkugendere ewa taata mukugambire oya mwana abeera mwana ki abeera alina amagezi abatalina gwokimazeyo nti abatakola ki abatayina nze mbadde manyi aba alina naye amazima gali nti omuntu yenna akuggyako ssente akulabire Katonda naawe wennyini gwaziggyeko bagamba muba n'amafuta ffe tuba tetuyina amafuta kyeki waliwo wano getuleeta mu kyaki ne mugakwata nako ne tugeesiiga akasalaba ekyo nakyo tulikyogerako bulala kubanga bw'obanga olowooza nti okufuna Katonda obeera oyina kufuna mafuta ebyo nno nabyo ebimu bikozesebwa nga naye gwogamanyi genjogera nga manya olive oil okulowooza nti n'okufuna mu Katonda ogatwala epasa n'agakwatako n'agakati goma era olugeesiiga n'omuzimu gusalira wali ne gugenda bw'oba togalina bw'oba okkirira bw'oti eccupa yo n'egwa ku madaala awo n'eyatika ng'emizimu gigenda kufiirako bw'oba olowooza nti okuvaako amafuta bwe gamala ne gaatika eccupa eyo n'eyatika ng'obadde tonnatuuka gy'olaga ng'okyusa emmotoka ng'oddayo nga bakuwa amalala olaba nti okukkiriza kw'okutadde mu mafuta si mu Katonda bagasa nnyo mu bizigo witchcraft okwo kusamira era saakugambako benakugamba benasanganga mu kibuga omwo ng'ataddewo emmeeza n'ateekawo amafuta n'ateekawo n'ekibbo kya ssente n'ateekawo ekibbo kya ssente n'ateekawo n'amafuta n'ateekawo ne Bayibuli n'ojja n'oteekawo ssente n'okwata mu mafuta ne weesiiga mu kyenyi n'ogenda ng'osaba wadde okola kasanvu genda ovayo ng'okola ataano tosobola zikola kuba ekyo tekirina muntu gwe kireeta ekireeta abaguzi customer care ne capital gw'olinamu ebintu bye by'olinamu oba bitambula n'okwogera nti ye customer care n'okuba nti edduuka lyo waliteeka awantu abasuubuzi bwe bajjira okolagana nabo bulungi bwe baba bagula bawaawo kaswiti okolagana n'abantu bo bulungi eyo customer care so si kino kye wataddemu ssente ekibbo kyewakuttemu amafuta ne weesiiga mu mutwe n'ogenda ng'otambula mu Luganda olutuufu eyo tekubeera na kusaba kubeera kukola ki kulamiriza waliwo amakanisa agamu nga gagaana emmwanyi za bulabe emmwanyi ki okuzirya okulya emmwanyi ate kiki mbuza amasitaani nze sizirya simanyi lwaki n'okuzirya bazirya zirina kye zikola mu bulamu zitya bw'ozisanga nga zikukolera mu bulamu emmwanyi bwe zibeera nga zikukolera mu bulamu nga gwe bw'ozirya weeyagala n'owulira ng'oli free mutawaana ki kubanga gavumenti siwulirangako ng'egamba nti abalidde emmwanyi baba bakoze omusango okuggyako egamba abanywedde enjaga baba bakoze omusango so ekintu kyonna ekitali iligo ne mu Bayibuli tekiri iligo kitali iligo so bw'obanga gw'obadde olya mmwanyi ate omulondo byonna bw'obanga gwe kyolya kyekyo owulira nga kikuwa eddembe ng'ate Bayibuli omulondo tegwogerako Bayibuli omulondo tegwogerako abalayi ba Lubalusewa TV saako ne Christ Love TV tuline Ambrose Semuyaba twogera ku kimu eky'ekkumi twogera ku kiweebwayo ayina byatulambise era ojja kuba obigoberera mpola mpola mu comment sections awo tubalinzeeko mpola mpola musobole okuba ate nga mutunyonyola ki gw'ogwawa ekimu eky'ekkumi atulambise kyali eri mbaleevi nesaa kati owaayo willingly gwenosala nogaa nti anyina myolo zange 5 omusumba wange faaza wange levulandika muweeyo obukadde bwange buno 3 asobola okuba munenga nga bwe tulaba tulina abaprotestanti bo bagatya levulandi waffe katumugulireyooko ku mmotoka asobola okuba nga akola ki levulandi batambula batya ate ku ggaali katumuwe kwega abaprotestanti abawaayo willingly bagamba timumanyi nti tusondere omusumba waffe emmotoka
Yes, era ekyo kirungi nnyo. Tekina buzibu. Ate ne bwoba gwe tewasobodde kuwaayo nga baweerayo Reverend emmotoka. Oba tolina musango gwe wakoze. Kubanga wabadde tolina. So neno gye tuli era n'ekitobe kyandibadde kibeera. Nti newankubadde nga wandibadde ng'oyina ebintu ebirala byonna by'okoze, naye ate bwe kituuka nga waliwo ekyokuwetaaga mu kanisa, teekayo sente. Ene bwoba towaddeeyo teryakubanja. Kuba naye kirala Musumba. Omuntu asobola okuba nga afunye million 2. Ekimu eky'ekkumi kiba kitegeeza mitwalo ameka. Mitwalo 2. Ate nze nejagala owaayo 5. Noyagala oweeyo 5. Kyoyagala kyowa kakati ffe olaba. Omuntu bw'atandika okuwaayo generous giving fenga wano bwe tukola. Kweweerayo kyoyagala. Omuntu awo okusinga nawo. Kubanga nze ngenda ne ngamba abantu giving tithe is the stingiest way of giving. Okuwa ekimu eky'ekkumi y'engeri y'obukodo esembayo nti ojja kutuula otandika okubalirira okugamba nti nina kuwaayo 134 nti bw'oziyisaamu zitooleko olina kuwaayo exact. Ebyo obeera oli mukola bino bya revenue ebyokuwaayo emisolo ffe tutuula ne tubala 18%. Nabakabagaate twabaze bubi twakuddamu. Nze buli wemba nguze ekintu nga nina omuntu gwe transactinga naye mu bizinensi yange tuyina kye tuyita ifreeze, emisolo gya ifreeze. Batusala ffe tugiriko tusasula egyo emisolo naye bakusala 18% eya VAT. Then ne bakusala withholding tax 6% buli miliyoni bagisalako emitwalo 6. Omuntu bw'aba obadde agenda kusasula miliyoni, buli miliyoni akuwamu mitwalo 94 buli miliyoni gy'obadde obanja. Ezo sente za musolo. Era mbeera ntunuulira lisiiti yange nga nzibala. Singa obadde olina kunzijjako 94 n'onzijjako 94 n'ekitu, obadde olina kumpa 94 n'ompa 93 n'ekitundu. Ezo 15,000 luba lutalo. Tabuka. Kubanga sente zange nazikoze era mmanyi. Bane ziri bazikujjako toyagala. Bazinzijjako saagala. So abantu bonna abajjibwako ebimu eby'ekumi mu kanisa babijjibwako nga tebaagala. Wadde bamala ne kibanga kiruddewo nnyo ne bagamba nze kale nze kanziweeyo. Gwe wennyini ne we programminga. Nange mpayo 18% mu government. Naye mba saagala. Singa bajindekera kinkolera. Nawe tebereza miliyoni yo kujjako emitwalo 18 ne bakujjako ne mitwalo giri omukaaga. Mobile money zitunyiza. Okitegeera omuntu akuweereza akakadde ku mobile money okozesaako emitwalo 98 emitwalo 2 gifiirako okwo. Naye owulira nga gikulumye singa akakadde kasigadde kawera. So kakati mu kanisa omuntu kyangu nnyo gamba nze kimu eky'ekkumi ne bwenkiwa sekinnuma. Okay. Lw'olituuka nga omanyi lwaki gwe tekikuluma? Kubanga oyina mutwalo. Ekimu eky'ekkumi oyayo meka 1,000. Oyina mitwalo 10. Ekimu eky'ekkumi owaayo mutwalo 1. Lw'olituuka ng'otunze ettaka lyo miliyoni 10. Ng'ekimu eky'ekkumi olina kuwaayo miliyoni 10 lw'olikiwulira. Si kukolimira. Lw'olikiwulira nti kizitowa. Ngo watunze ettaka lyo miliyoni 2 ogenda okutunula ng'olina okubala obukadde 20. Gereza kuba ennyumba oli atunze ennyumba ye. Okitegeera. Kyokka nga ne gyagenda okugula oba gyagenda okukolesa tezijja mumala. Otunze ennyumba y'obukadde 7 ogenda okulaba nga bakugamba obukadde 7. Kakati bw'otunda ennyumba y'obukadde 7 babuloka baagalako ki? 10% obukadde 7 osigaza bumeka? Osigaza 63 ne mukyaki obanjibwayo obukadde 7. Sigaza 5 Kwololo olitegeera nti mu butuufu ekintu kino wamma kyanjawulo. Naye gwe olw'okuba ofuna mutwalo n'owaayo 1,000 olaba kyangu. Ofuna 2 naye lwe kirijja nga kizze mu ssente eziwera olikiwulya n'ogamba ekintu kino kinene. So Yesu ekyo tayagala muntu yenna yennyamira mutima. Buli kintu kyonna ky'owaayo nga mu mutima gwo gwesiseemu ekyo tekikkirizibwa. Era ffe tukugamba ne bw'oba ozze wano ng'oyagala kuwaayo free will giving
nogamba naye leero omusoma ngenda kuwaayo emitwalo 5 n'otuuka wakati awo n'owulira nga mingi nnyo waayo 2 g'osobola 3 go gasigazi kubanga ojja tukaluubiriza mwenga temulina mululu gwa ssente ate mululu gwa ssente gwaki nga lwaki tubeera n'omululu gwa ssente Katonda atugabirira ffe twagala ssente naye tetwagala ate zakujja mu bannaffe kukama mu balala Katonda teyateekawo bantu ffe tukolere mu nsawo zaabwe Katonda yatuteekawo abantu abo bagenda ne bakola n'agenda mu dduuka lye naawe n'ogenda mu dduuka lyo ne babaggalawo layisinsi naye ne bamuggalawo naye ate gwe oyagala ye aleete ezize ng'ate naye bamuggaddewo nga ggwe wasiibye olumu nga n'ogwe n'okukola tewakoze ye yabadde ku mulimu kati ate oyagala omukaluubirize mu ndagaano eno empya ndagaano yakukkiriza ndagaano yakufuna mirembe bayibuli egamba nti mujje gye ndi mmwe mwenna abakoye n'abazitoowereddwa nange naakola ki n'abawummuza tetwajja eno kwongera kututikka migugu naawe pasita okeera n'ogenda okukola gwe tosasulwa ku mulimu gwo anti kubanga mwamuyigiriza bwe mutyo abatagenda kukola ateekeddwa okuba pasita gwenzikiriza nti takola ateekwa okubanga ekkanisa ye yagaggawala dda ng'esobola omubeezaawo naye gwe n'ennyumba gy'osulamu ng'opangisa lwaki tokola kuba kuzimbirira bantu pasita ng'ennyumba gy'asulamu apangisa abaana be bali mu masomero gano tebanneesobola lwaki takola amasomero ag'emitwalo 10 lwaki takola saagala kwogera linnya lya somero ly'abaana naye amazima amatuufu bw'abanga pasita ekkanisa ye ekuze esobola omubeezaawo byonna ebivaamu bisobola mutuufu atuule kubanga oyo ekkanisa ye mubeezaawo balina TV balina rediyo balina bizinensi ez'amaanyi kati oyo onoomusanga mu dduuka ki ng'akolamu olwedde ye boosi asasula bali abaki abakozi abalala kati yasobola okuba general manager ne guba ng'ogwo gwe mulimu gwe ogumukola ki ogumubeezaawo naye gwe ekkanisa ye ntono etandika butandisi lwaki ofuukira abantu ekizibu oba obazitoowerera era ojja kutandika okuteekateekamu obubasabaasa obw'ekiralu mu kkanisa obutali bwa Katonda muleeteyo eza kino muleete eza kiri osobole okufuna engeri gye weebeezaawo gwe ng'omuntu nsumba nga tuwunzika yesebo esaa kati bwekubira essimu ogikwata yesebo nekyaki bweneegejjamu yo n'oba ogikwata nsobola okuba nga ngikwata nsobola okuba nga sigikwata saawa eno waliwo ankubidde essimu olabye mukutte kubanga nsanze nina kyemmaliriza oyinza okunkubira nga nina kyemmaliriza ne sikwata so abatulaba Mukama yeebazibwe twagala kubagamba nti eno mu kanisa Katonda yatuwa omukisa era yatuwa eddembe okuwaayo ng'okwagala kw'omutima gwaffe so singa tukakiddwa so kanisa yeetaaga obuwagizi bwo ggwe ng'omuntu esobole okuyimirira naye si kukufuukira mugugu si kukutuulako n'oba nga tokyalina na bwesiyusizo n'abaana ne batasoma ne renti ne bakumukugoba n'omwana n'alwala mbunina wali baasa yange y'ekimu eky'ekkumi sigikwa obwo bubeera okukubeera kukuziba maaso oteekeddwa okubanga oli bulungi nga n'omuweereza buli bulungi kubanga ffe tubuyimirizaawo naye ate si kutukaluubirira manyi kye bayita okukaluubirira ne butufuukira ekizibu so ekyo si kyekiteekeddwa okubanga kibeera mu kanisa ku mulembe guno ogw'endagaano empya si buli addala n'abatulaba okusoma kwatandika online okusoma kugenda maaso tetuyingiza bantu tugenda kuyingiza mu mwezi gw'10 mu Okitoba tugenda kubanga tuggulawo kiraasi nga tumaze okutikkira bano abalimu ano be twayingiza bamala bagira basoma then omwezi gw'10 emyezi 4 tujja kubanga tubayingiza era tujja kuba tuyisaako obulango pozi emyezi 4 omuntu aba agikutte emyezi 4 omuntu aba ategedde tusomesa abantu bakulu bw'aba akeere ye tujja tumuddiramu ensomesa yaffe tusomesa mu Luganda omuntu akusomeseza mu Luganda nagamba kino kitooke enkya nakubuuza n'omugamba ekyo kikajjo munne tubayina twogera nabo bajjuwa tubadde tetunnabafuna eno so si ekyo
tweyanziza nnyo tweyanziza abalayi balubalusewo wa Christ Love TV tweyanziza olunaku lwaleero tubadde ne Pastor Ambrose Semuyaba ajesa mu bigange mutima wali production wali tulina katabiramu amadi wamu ne waswa Bisentongo atakumira mpeera abatukumire gwabadde atawankanyizibwa ebyamazi kankwanjulire Smiles Water and Plumbing Services bakafiriyo mu kusima enzizi ez'ekimotoka wamu n'eza mukono era nga tukola hydrological survey, borehole installations oba kyewandiise okuteekamu ebyuma bya nayikondo, tutunda water pumps era nga tukola house plumbing kyewandiise okuyingiza amazzi mu mayumba. mu bifo byonna wootwetaaze tutuuka ugamba nga ku faamu, amasomero, amakanisa kossa n'amalwaliro gattako n'ebifo byonna bye weetaaga. Era nga gwe yanditwetaaze tukubire ku namba zaffe zino wammanga noti 7 noti 1 5 19 87 oba noti 75 noti 16 38. ate ng'osobola otusanga Matugga. ate gwe yandetaaze biodigester gwe kikyo kyateredde dda. Smiles Water and Plumbing Services, the reliable professionals. Lubalusewa TV mazima ku mazima.